Kale. Mwasize mutya muje baleke ja lero. Nze salina sifu of course ngabuli jo kubanga tempos tukwasaganya songa zino. Kaka sana mu muri bulunje iyo. Nangi ndi bulunje alhamdulillah. Kakati walwa mauli ya gatali gasanyu. Major General Stephen Rwabantu ononga adama nyidwa nyonga gonya. Jino gonya watu ayabuli dolambu enseno ononga msirikale abadde msirikale muje ya UPDF wabula mungeri yemu walono mjaswa UPDF mulala bamukubye kwagala kumuta abadde ine bilimo jagenda masu nokubanga akola musaza kafyu ngageza ko gumbula abantu ono abatamivu bamukudde ko chifu yifu bade bagala kumuta mu muntu era ali mudwalira ko chana biwunu akati amuligo kufa kwa Major General Stephen Rwabantu gati siza mukuba namaje kubanga mukuru ono abadde mukuru nga yamyuka akulira oba yamyuka commander weje area reserve ye deputy commander of the UPDF reserve force omukuru ono Lieutenant Major General Stephen Rwabantu erono yomoku abo abage na maso nokubanga balwana mu ntalo ezaleta president yokakuta Museveni mu buyinza oba mu kulembeze bwanga Uganda omukulu ono yomoku abo ababadde ba bayite bani baroyal servant mu jeri ya UPDF eranga okusinza kuba mukubanne bamutendeza okubeeranga atempo za abadde gentleman omuntu abadde ayagala emirembe omuntu abadde tayagala kutabangula mirembe omuntu abadde nga mutuufu tayina buzibu na muntu okujja kukola emirimu gyeje gy'abagenda maso n'okubanga akola omukulu ono oyo okusinziira ku Lieutenant General Tumukunde yavuddeyo n'agamba nti mutuufu ono omuntu tagenda kubanga amalaga zikawo kubanga ye muntu abadde ayagala ensi ye muntu abadde ayagala okubanga ayagala mirembe era lumu yagamba nti yali akagenda maso n'okubanga atempozi akuzibwa yagamba nti omuntu yenna agenda maso n'okubanga obanga ayagala okutabangula eddembe libagenda maso n'okubanga balwanirira oyo nno wakubeera nga ensi yagoba byakumwononekera kubanga tebajja kubanga nabo bamulekera mirembe kakati bwati omukulu ono yagenze maso n'okubanga atuva ku maso era okusinziira ku deputy spokesperson w'amagye omukulu Lieutenant Colonel Ronald Kakulungu bwatu yageze maso n'okubanga akakasa okufa kwa jeno ono bwatu nga yabulidde enseni jeno ono nasomako n'abaana be babiri nasomako n'abaana be babiri musomere ya Bank Hill College yes nasomako n'abaana be babiri kwaliko Arnold kwaliko ne Brian nasomako nabo naye kitalo nnyo baganda bange mikwano jamwe atempozo okufiirwako ati data songa atenga neggwanga lifiiriddwa omuntu omukulu ennyo oba ow'amaanyi mu nsi kale muna ebyo ebya Katonda bwatyo bwabikola kakati ate baiba jeno niwagenze maso n'okubanga atafuna ebizibu bino obanga avambula mbu ensi eno waliwo bajjeno bangi abawumuziddwa kyomwakitegeddeko waliwo bajjeno abambe mbadde mumanyi nga bagenze maso n'okubanga obumuzibwa so nga ate waliwo abe balemezaawo ne bagamba mu mubeereewo temwina gye mulagane wakubadde oluusi abamu baali basabadde okubanga babawummuza kakati nga nvuddeyo waliwo mujasi wa UPDF ono abatamivu baadde bamusse oluvannyuma okubasanga nga munnaye bayina bye bakola bangi bakunganye sawa za kafyu agezaako okubanga atempo za bagumbulula yabadde ku piki nga ayina era omusirikale gwagenda maaso n'okubanga atambula naye yabadde mu uniform bulungi nnyo wabula mu mbeera y'okubanga agezaako okubanga abakugamba mu mbeera y'okugezaako okubanga abagumbulula abalaga ekyokkola abagabane mugende wako obudde bwagenze dda bano bamuguddeko kiyifuyifu ne basooka bakuba oyo kyonna kye bamukubye embo emiteke ebikonde emboko buli kimu era bakiraba mukuba nga bakuba enduulu agamba omubbi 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 kakati munaye abazze okutaakiriza n'okudduukirira enduulu abazze okulaba omubbi be basanze ng'ate munnaye mujasi wa UPDF yali ku ttaka nga bagenze maaso n'okubanga batuusaako obulabi onono ye Lieutenant Daniel Kisembo onono ng'ate mpozi yakulira enkambi
yabe LDU side zawali yes yakulida nkambi ya LDU side zeyo yageze maso nokubanga attempt position chimutukako yade wali kisasi yade bagalo kumutira kisasi aira okusinziza kumbere yabaddewo nti omukulu ne yabadde uyagenze maso nokubanga akubibwa ate basose mudusa kudwali wali ya Malcolm aliene dwaliyo jeno katumba amara mu yatwalibwa wamu yasoko kutwalibwa nga tempo zitanda yongerwayo kubanga alongosibwa era n'omukulu ndi wasoso kubanga atwalibwa nafuna obujjanjabi bwasose olonno ne bamwongerayo mu ddwaliro lye bombo jagenda maso n'okubanga afunira obujjanjabi mukaseera kano era okusinza kugavaayo ngalaga nti embeera etennaterera era tennaba bulungi n'akamu n'akatono naye nga waliwo essuubi nti ajja kubanga aterera bamuyisiza bubi bamulesa atonya musaayi ate nga n'amaanyi gamuwedde kubanga babadde bangi bamuguddeko kiyifuyifu ne munne we yabadde agenda maso n'okubanga atambula naye naye bwe batete bamuyisiza bulungi kale ne tusaba nti abantu abagenzi maso n'okubanga kola ekikolo ekikolwa ng'ekyo si kirungi era si kya bwenkanya bambi mweddeko ebintu ebyo tebitera kuba birungi mujja kwejjusa mujja poliisi okusinziira ku mumyuka w'omwogezi wa poliisi nga mu kitundu ekya Kampala n'emirirano yagenze maso n'okubanga agamba nti bagenda kubanga tempo zibatandika okunoonyereza ku bantu ki abayinza okubanga benyigidde mu kikola kino ekyokubanga kuba omuserikale naye oluusi bambi abaserikale naye bantu era si kirungi omuserikale kubanga yeŋŋaŋa abantu abangi ng'ali omu oluusi nga talina kyakwasa naye oba nakyo busolokera enkya ne bakukwata kiyifuyifu we n'okugwa mavumbavumba ne bakikugyako abaserikale ebiseera ebisinga waakiri bwobanga olaba ng'embeera eyinza okuyinga abantu abo nzindoozo batolina kubanga ogenda bwoyina okuyita waakiri abakuyambako oba nogezaako okubanga okola ekirala ntaani okubanga ate mpozi obenganga ate ng'oyinza okutuukibwako obulayi kale tusaasira nnyo mukulu Daniel Kisembo olwa obuzibu yatuusiddwako n'obuvune era tumusabira asobola okubanga ate mpozi asuuka obumuluma n'ebiwundu ebyamutuusiddwako nze salina sefu.